السوق ساسران مريم بي بدير وجتي ونبي محمد صلى الله عليه وسلم يتجران الدين يفينو ايوب السلام نامير مو يوغو عنك سنجر الدرة روفانيوما اميو يجموي وكتيا الله سبحانه وتعالى في السر والعلن kuberanga Allah tumutya mukyamani mulwatu era twewale nnyo ensonga ezituyingiza mu busungu bwa Allah nezitusuula okuberanga Allah atunyigira byonna olwaleero byemulaba mu nsi endwadde eziyitiridde ezitalina ddagala ezisaanyawo abantu enkya n'eggulu amatabo olwaleero ge mulaba agayita mu nsi ne musisi asaanyawo enkuyanja y'abantu byonna biva mu busungu bwa Allah subhanahu wa ta'ala fahadhihi layat obubonero bwe tulaba takhwifu llahu li ibadihi Allah buleeta kutiisa baddu be badde gyali ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا سنغابا أن تبالي بتد الله نبابيرانغا بمكرزا لفتحنا عليهم بركات من الأرض والسماء الله يالي بدا بقولي له ميكسا جيفا مقورو نمونسي نورين سنغي توجين درزي okulaba nga tuyingira mu busungu bwa Allah subhanahu wa ta'ala omulundi ogwayita twali tunnyonnyola adabul masjid empisa omusiraamu zagoberera nga ajja eri omuzikiti twatunuulira empisa nyingi omusiraamu zalina okugobererwa hatta yahsula thawab asobola okwenyagira empeera omuli okugobera sunna za nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam emizikiti gino Allah yagiteekawo erinnya lye lisitulirwemu era abeerenga Allah atenderezebwa nga Allah bwe yatugamba mu Qur'ani ekitiibwa nti fi buyutin adhina llahu an turfa wa yudhkara fiha ismu omuallamu yalagira erinnya lye lisitulirwe era libeere nga lyogererwako kiregeza emizikiti kikulu eri emitima gy'abakkiriza era buli wolaba omuntu agulumiza ennyo ennyumba ya Allah kiraga okutya kwe n'okuteeka mu nkola amateeka ga Allah taba Allah tugamba nti waman yuadimu sha'aira llah fa innaha min taqwa lqulub omuntu yenna agulumiza sha'aira llah obubonero bwa Allah amateeka ge fa innaha min taqwa lqulub kyekiraga okutya kw'emitima emizikiti tugiwa ekitiibwa tugikoleremu ekyo Allah kyeyalagira okubeera nga kikolebwamu naye olwaleero abantu tebakyawa mizikiti kitiibwa tebakyagi wa valyu songa emizikiti gino ku mulembe gwa nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam gyalina dawuru nene era girina rooro nene nnyo eri obusiraamu n'eri society mateeka mangi agakka nga nabbi ali masigiti basahaba mubayigira eddiini eyali univasite yaabwe lyeryali eddwaliro yeyali paliamenti munne ensonga z'obusiraamu nga muziggwera ezikwatagana ku umma Allah okugyezzaako n'agizza gyali n'aga nti wa anna almasajida lillah mikiti gyonna gya Allah hatha kana tashrifan lihathihi lbuyut kwali kuwa kitiibwa nnyumba zino olwaleero abantu ze batakyagulumiza ne babeera nga tebaziwa kitiibwa kivulaba olwaleero osanga abasiraamu bangi ku mulembe naddala guno gwe tuliko akhiru zamaani ogulaga enkomerero y'omulembe nga n'abamu batunda emizikiti
nga naba mu lwaliro bafuuka ba bloka ba miziki tibaagala gibeerewo. Tukiraga obutatya Allah n'obutawa nyumba eno kitiibwa. Allah ogaa nti wa anna almasajida lillah, miziki gya Allah nyumba ze binaga nti ahabu lbilaadi ila Allah masajiduha, ebifo Allah byasinga okwagala miziki. Musiraamu n'ayagala kuveewo, n'ayagala kutundibwe, n'ayagala kumenyebwewo. N'olw'ensonga eyo tukuume ennyumba ya Allah subhanahu wataala, tukuume ennyumba ze wonna we tuli mu nsi. Tugezeeko okulaba nga tunywezaawo emizikiti, okulaba nga giyimirirawo kubanga girina emigaso mingi. Bameka abawona wana amazambi ge babadde bagwamu? Bameka ababeera n'ebizibu eby'enjawulo ne bibonera mu masigiti? Bameka abawulira adhaan ne bajja nga bazze kuyimirizaawo ibaada? N'olw'ensonga eyo tumanye ekitiibwa ky'omuzikiti. Olwaleero biidhinillah twagala tutunuulire akhtaa'un taqa'a fi lmasajid, ensobi ezigwawo mu mizikiti oba ensobi abantu ze bakola mu mizikiti. Ensobi esookera ddala bina'u lmasajid ala lkuburi, eno nno ensobi ekontaganira ddala n'enzikiriza. Okuzimba emizikiti ku ntaana. Olwaleero olaba emizikiti mingi nga gizimbiddwa naye nga waliwo entaana. Nabbi sallallahu alayhi wasallam yagamba nti ala fala tattakhidhu almasajida fala tattakhidhu alqubura masajid, temufuulanga entaana emizikiti oba amasinzizo. Nabbi nagamba nti inni anhaakum an dhalika, ekyo nkibaziyizizza ddala. Abanaswara baazimbanga ku masinzizo gaabwe, baateekanga ku masinzizo gaabwe entaana, kubanga ekiva mu kuteeka entaana ku mizikiti kuzigulumiza, abantu ne bagwa mu shiriki, ne batandika n'okusaba abafu abo balaba ku mizikiti. Bwe tuba tuzimba emizikiti tetugizimba wali ntaana. Nagendako mu nsi ezimu nendabanga entaana ezimu ziri mu muzikiti, ng'era abantu bayingira ne baleeta ebirabo ne babiteeka ku ntaana. Hatta niwone Uganda waliwo entaana ezimu ezimanyikiddwa nga ziri mu muzikiti, abantu bateekawo amaziga awuzu, kati ekyo kiba kifuuse nga tegukyali muzikiti, eba efuuse limbo. Era omuzikiti ogufaanaganako bwe gutyo tegukkirizibwa kusaalirwamu swala. Era bw'osaalira eswala mu muzikiti ogulimu entaana, eswala yo tetuuka. Hatta kiringa n'okulaba limbo nga limbo yeetoolodde omuzikiti, kitegeeza ogwo tegukyali masigiti. Era nga bwe tutakkirizibwa kusaalira mu limbo, musiraamu takkirizibwa kusaalira mu limbo, alina kusaalira bbali waayo. Naye oli bw'asaalira esswala mu limbo, esswala era tetuuka. Kati ensobi esookera ddala bina'u lmasajid ala lkuburi, okuzimba emizikiti nga tugizimba ku ntaana. Oli waayimirizaawo masjid n'agiyimirizaawo ku ntaana, fa innahu yuhdam, eyo masjidi eggibwawo. Bwebanga masjidi yeyasooka, oli n'aleeta abafu n'abaziika ku muzikiti, fa inna lkubuura tunbath, kaburi ze ziggibwawo olw'ekitiibwa eky'omuzikiti. Hatta nukuma abantu himayatuhum min ashiriki wa saddu lidhariya, n'okukuuma abantu okubeera nga tebagwa mu shiriki, okuuma eddiini y'abantu, kubanga abantu basobola okusuubira nti abantu abo balina enkizo ey'enjawulo lwaki baaziikibwa mu mizikiti. Kati okukuuma enzikiriza y'abantu, tetusembeza bafu bonna mu muzikiti, era tetukkirizibwa kuziika mu muzikiti. Hatta oli ne bw'aba yawaayo ettaka, ne bw'aba yennannyini kuzimba muzikiti, taziikibwa masigiti. Naye olwaleero kaburi mmeka ze tulaba
olwaleero ziri ku muzikiti, hatta nga n'abasaaze basaala nga boolekedde kabuli. Siraamu takkirizibwa kusaala ng'emma gyasaalira waliyo ki entaana. N'olw'ensonga eyo ensobi esookera ddala, nsobi gye tukola mu muzikiti, nsobi ekwatagana n'akida n'enzikiriza. Wahiya binaa lmasaajidi ala lkuburi, okuteeka emizikiti ku ntaana. Nabi sallallahu alaihi wasallam ala fala tattakhidhu lkubura masaajid, temuddiranga entaana ne muzifuula amasinzizo. Kiringa bwolaba omuntu w'ayinza okugenda enkoowe n'asaalira wakati mulimbo, fahadhihi sola batila wala tasiha, eisola tekkirizibwa era tetuuka. Wabula asaalira bweru wa limbo, kubanga limbo ebeera ne fensi. Oba mulina masijidi ku kijja, manya ku bijja byammwe la yajuzu salatu fihi, tokkirizibwa kugisaaliramu. Nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yali alina ebintu bingi byatwewonya. Kiringa era bw'olaba abantu bwe baleeta abafune babaziika ku muzikiti, eyo si nkola ya nabbi sallallahu alaihi wasallam. Mtu ayinza okugamba nti nga nabbi sallallahu alaihi wasallam entaana ye bwe tugenda e Madiina eri mu muzikiti, kisookera ddala yentegeera nkyamu teri mu masijidi. Era yali bbali nnyo n'omuzikiti. Naye bwe baagenda bagaziya Madiina, omuzikiti ogwo bwe guli, neeyingiramu. So tusi kuyingira mu muzikiti, ate era eri bbali n'omuzikiti. Naye nga bwola abantu bayinza okuzimba ekintu n'ekikola ki, so si nti eyolekedde mu muzikiti oba eri mu muzikiti, era eri bbali. Kati omuntu bw'ayeesembesa entegeera bw'etyo, shubuha efaanana bw'etyo ebeera nkyamu. Kyo kituyambako okukuuma tawhid, eddiini y'abantu, n'obutabasuula mu shiriki. Maliriza ensonga eno nga mbakubiriza naddala abasiraamu nti emizikiti tegizimbwako, emizikiti tegizimbwako oba tegiziikibwako mu bafu, tekikkirizibwa. Nga nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti ala fala tattakhidhu lkubura masaajid inni anhaakum an dhalik, temufuulanga emizikiti ne mugifuula entaana oba ne mufuula entaana emizikiti. Nabbi yagamba nti inni anhaakum an dhalik, rawahu Muslim, hadisi eri Muslim. Nabbi yaziiza okuteeka emizikiti nga tugiteeka ku ntaana. Ensonga endala ensobi ey'okubiri nga tugivuddeko eyo esookera ddala, tugambye ensobi esookera ddala binaa'u almasaajidi ala lkubuuri, okuteeka emizikiti ku ntaana tetukkirizibwa. Ensobi ey'okubayu washira wa inshaadu dhaalla fi lmasjid, okutunda n'okugula n'okulangira ebibuze mu muzikiti, eyo nsobi n'omulundi ogwayita twagyogerako. Emizikiti giweebwa ekitiibwa, fi buyutin adhina llah an turfa wa yudhkara fiha ismu, kusikulirwamu linnya lya Allah so si kulangiramu byamaguzi. Olwaleero bameka abatundira mizikiti nga batembeeyi, mizikiti bagifudde katale, batundiramu balangiramu ebibuze n'ebirala. Ekyo nabbi sallallahu alaihi wasallam yakiziiza n'atukanoga, idha ra'aytum man yabiu aw yabta' fi lmasjid fakulu la arbaha llahu laka tijaratak, bwe mulaba yenna alangira mu muzikiti alina kyatundiramu, ng'alina kyatundira mu masijidi, mugeye nti Allah tateeka amagoba mu kutundako. Kyali kiraga ekitiibwa eky'omuzikiti tegukkirizibwa kutundibwamu. Ensobi sijajirwako nnyo omulundi ogwayita naginnyonnyola, naye tusigale nga twewaza n'abasigadde obutatundira mu mizikiti oba okulangiramu, byonna ebibuzi. Atunda alina kutundira bweru wa masijidi so si munda mu muzikiti. Ensobi ey'okusatu, zuhurufatu lmasaajidi au zuhurufatu lmasaajidi, okuwunda emizikiti, eyo nno nsobi. Abasiraamu abasinga obungi tetumanyi nti nsobi. Fahiya min ashiraatu saa, era byebimu ebiraga obubonero bwa kiyama.
ekisera kijja kutuuka abantu ng'emizikiti bagiwunda wayukorahu fiiruha era ekyo kitamwa ekyokuwunda emizikiti waliwo emizikiti gyotunuulira for example nagendako muzikiti gwa Abu Dhabi bw'oba toli nnyo munywevu nga ddala olimu okutya Allah oyinza okulemererwa nga gwonna gwetolodde zaabu matiri bona byonna bw'olaba ebimasaamasa kale omuntu okusaala ng'alaba bimasaamasa kigoba khushu okutebenkerawo kwe muki mu swala byonna kyolaba matiri bona era abantu baakufuula kyabulambuzi sangawo abazungu abavudde mu nsi ezinyo abazize kwerolera kulaba bulabi abantu bwe bajja okulaba obulabi omuzikiti kiba kitegeeza gutuuse ku levu eya ziina muzikiti tuguwunda kusukkaawo kakati muzimu ku nsobi eziri ezikolebwa ku mizikiti kwe kubeera ng'emizikiti giwundibwa fahiya min ashratu saa wayukrau fiiluha mu bimu ebirago obubonero bwa kiyama kyekyo ekiseera kijja kutuuka ng'abantu b'emizikiti babunda miwunde liannaha tushigilu nnaasi ani salaatihim emizikiti egyo ejuddemu matiri bona gibuzaabuza abantu ku swala zaabwe ne babeera nga tebatebenkedde buli kaalaba kagira kati buli kaalaba kamasaamasa obutaala bumasaamasa buli wootunula bw'oti okubamu ekifaananyi nga masigiri yonna ejjudde bimasaamasa olina omuzikiti gwetoolodde mannya ga Allah mu langi ez'enjawulo buli linnya lirimu akataala kati decoration eyo masigiti eba esusse kubanga tushigilu nnaasi ani salaatihim abantu balimu okukola ekyo ekibaleese ne basigala nga emitima giri ku bulungi bwa muzikiti hatta ky'oba olaba nemu ebyo ebigambisa nti tetukkirizibwa kusaalira ku musaalo guliko kaaba eyo si kaaba wabula olw'okuba nti ekifaananyi ekiriko kisika atenshoni y'omusaaze n'abeera nga atenshoni y'eswala ebula kubanga eyo si kaaba ate omusaalo tegukwatagana na kaaba yokka wabula buli kyonna ekiriko ekisika ki attention oba kuliko kifaananyi kya muti oba kifaananyi kya nnyumba oba kifaananyi kyaki tekyagaanibwa illa erimu kusika attention yo kati ne wano emizikiti emiwunde egiwundiddwa egiriko decoration bwetyo yeetoolodda yonna matiri bona buli linnya n'akataala buli linnya ttaala buli linnya ttaala guriini kale ez'enjawulo genda okulaba nga attention ebula kale hatha min ashratu saa bwe bumu ku bubonero bwa kiyama kubanga ku mulembe gwa nabbi sallallahu alaihi wasallam lam yakunu hakadha kyo tekitegeeza nti emizikiti girekebwe nga tegiyonjebwa si kyentegeeza kye bayita decoration kirala nnyo kasita olaba nga kisika attention y'omuntu oli aleme kusuubira nti ntegeeza nti emizikiti tebagiyonja si kyentegeeza nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba hadisi ya anas radiallahu anhu yagamba nti la takuumu saa qiyamata ejja kuyimirirawo hatta yabtaaha nnaasi fi lmasaajid tusanga abantu bawunza emizikiti ne babeera nga bagiwunda n'ebintu eby'enjawulo bagikubyemu ebifaananyi emiti entende bataddemu amataala ag'enjawulo gakyusa kkala nga bwolaba babeera ebivuga oba kaliyoki mataala gagiragati gakyusa kati okuwunda okuba kufaanana bwe kutyo kusika attention y'omuntu akola ki asaala olumasi gyotuukamu nga bw'oyingira bw'oti olinga agwa mu mazzi olw'okuwunda okwasukka otambula oli obanga agwa mu mazzi so nga simaki simazzi naye olw'amatiri bona gwe baateekamu mujje mugendeko nnyo mulabe
omuzikiti ogwo guli Abu Dhabi kubanga baguteekako nnyo ebintu eby'omuwendo ebisika attention y'omuntu kati mu mbeera bwetyo yaile yalimu kasita bibeera ng'okuwunda okwo kusika attention ey'omuntu efaanana bwetyo so tekigaana kuyonja mizikiti na kugirabirira naye ate decoration efaanana bwetyo n'embirala nga bwe mulaba kirala nti bwe tulaba ebintu ebimu mu nsi ez'obusiraamu nga bikolebwa oluusi ku miziki tekitegeeza bujulizi bwakyo hadisi nabbi yajogera erikiriya tuli ayinza okugamba ng'ogwe madiina guliko kino ekyo tekitegeeza bujulizi tekitegeeza bujulizi kubanga abakulembeze bakabaka buli ajja ateekawo ebibye miraga nze nja kuteekawo kino naye kisigala nti nabbi obujulizi bwe yatuwa n'ayogera waliwo ensonga ntegerekisa ebulaba abantu abamu hatta kinabagaye nti okujyawo nga allah asaasidde omuntu nga omutima gwe gulimu okutya allah n'okumanya kiki ekyokukola abantu bayingira mu rawda e madiina ekifo nabbi kyeyogerako n'agamba nti ma baina baiti wa mimbari rawdatu min riyadi ljanna wakati w'ennyumba yange ne mimbari kifo mu bifo by'ejjana akafo ako katono bwe kati tekaweza masijidi eno bunene naye omuntu akayingiramu olw'okwewunda okuliwo oba olw'amataala agaliwo n'alemu okukolerawo ekiriwo atensioni n'emulaga nti wano weetaagisa ekifaananyi olw'obulungi bwawo n'alemererwa okukolawo ekyetaagisa n'atunula bw'ati n'alaba matiribo n'aliwo okukakana ng'ekikulu ekinyusi nga takifunye kati kyekyo ekyagendererwa obutawunda tashghilu nnansi ani salaatihim yeilla erimu attention ey'abantu ebasika ne babeera nga bambi ekinyusi tebakifunye n'olwensonga eyo tulina okwegendereza nga nabbi sallallahu alayhi wasallam ati la takuumu ssaaha qiyama tejja kuyimirirawo hatta yubtaaha nnaasi fi lmasaajid rawahu abu dawuda ensobi endala ekolebwa ku mizikiti oba mu mizikiti hajizul amaakin fi lmasjidi limuddatin tawiila okubuukinga ebifo mu mizikiti limuddatin tawiila akaseera buli naabeera nga alina ekifo kiri special kikye hatta one uganda banyumizibwa sikirabangako physicale n'amaaso gange naye kyanyumizibwa abantu atabiruhum thika kakasa nti kyebanyumya beekakafu ku kyo atali omu atali babiri tiwaliwo omuzikiti ogumu kubamu bannannyini kifo oba bannannyini muzikiti ekifo kye kibeera special kibeera booked hatta ne bwaba tazze tebakisaaliramu kyo kimanyikiddwa nti wano wa gundi omukungu gundi asaalira wano tetukkirizibwa kubuukinga bifo mu mizikiti tegerekisi limuddatin tawiila jjukira akantu akakakukulizaako kakulu limuddatin tawiila ekiseera ekiki ekiwanvu kati tutudde wano mu dalasa omuntu ayinza oga kansembere wano mu dalasa mpulirize n'afuna haja ekyetaago n'alekawo essimu kiregeza ekyetaago ekyo kya kiseera kiki kitono n'agenda ebweru oba ayogere ku ssimu oba ajjuze wuzu adde atuule mu kifo kye ekyo si kyentegeeza naye walwo kye bayita hajzul amaakin fi lmasjid limuddatin tawiila hatta nga ne bwaba taliiwo for example osadde dhuhuri n'olekawo omusaalo gwo mu mbeera ya kubuukinga kifo nti ku asiri wano we nina okukola ki kusaala ekyo kye tutegeeza ekyo wekityo oba olinaalekawo ekifo nti tusadde ejjuma wano wenkutte ejjuma ejja we nina okukola ki okusaalira hatha huwa kasidi ekyo kyekibaddemu ekigendererwa ti ekifaanana bwekyo tekikkirizibwa naye wano obadde masijidi n'ofulumamu n'oteekawo essimu yodde kaseera katono osobole okudda hatha la baasa bidhalika
Chitachina mtawana. Na ye hajizul amakin. Luwachi hajizul amakin. Tekiri ziwa. So kira dalileta kiburu. Okwebo stinga. Muntu okwebuza. Okwe itali special. Chivulaba. Man sabaka ilal makani. Omuntu asoka mchifo. Fahuwa ahaku bihi. Yalina raiti chitulamu. Ila chivulaba nsobi. Okulaba abaana abatonga bazze kulaini bakedde ne babera kulaini esooka esola netandika okuyimirawo ne mugenda nga mbazze mabega kulaini esembayo nga musembezaawo abaki abakulu ekyo kiteeka mu mitima gy'abaana nti tebalina value mu muzikiti banga buli omusembezaayo eri obanga amujjawo nti ah gwe tosaanira kubeera wa kubeera wano man sabaka ila almakani Omuntu yenna akulembera mu kifo fahuwa ahaku bihi. Yalina rights okutuula, yalina right okutuula mu kifo ekyo. Akikusookamu. So si gundi azze chairman w'omuzikiti Amiru atuuse ne babajjawo bo ne batuulawo. Hata ekyo kiyingiramu ne kye tulaba ku mikolo. Omuntu n'abeera nga babayise ku mukolo atudde mu kifo ne bamusitulawo olw'okuba aliko ezaala akoze ki. Atuusaga muveewo. Gwena nga baba sesatula naye man sabaka ila almakani fahuwa ahaku bihi asoka mu kifo ya ino kikola ki okibeeramu walaisa liwudui olaba kyovula amanyi baga nti hajizul amakin fi lmasjid limuddatin tawila walaisa liwuduin wanahwihi tagenze kufuna wuzu Niye bwe kibanga ekikututte kufuna wuzu n'ogaa kanzide taddewo omusaala gwange kanvuye ne nfune wuzu nkomewe ekyo tekigaanibwa tuli fena hatta amanyi batuuka n'ogaa nti ekiyingiramu igitisabul aro omuntu ng'abanyaza ettaka kubanga man igitasaba arudan omuntu senga anyaga ettaka Allah agenda mwetisa ettaka lya nsi musanvu ku kiyama Naye bubanga omuntu atuukibwa ku leve ganti akola ekyo abanga anyaza eki ettaka lwaki ote lwaki obuukinga ekifo masijidi nekibeera nga kiri special kikyo tuli fena kala sheikh ibn bazi alaihi rahmatullah hawla hajizi amakin fi lmasjid bwe yali akola taarik yaganti amru la yajuz songa eyo tekkirizibwa ey'okubuukinga ebifo muki okwekwata ekifo mu muzikiti kye bayita okwekwata ekifo mu muzikiti waliwo omuntu for example nga ye wajjanga boolaba bbuulu nti atuula wano ekyo si kyentegeeza waliwo omuntu ng'alina akafooke ng'agamba nti anze bwe nzija ntuula ku kiki ku kisenge oba weri mu nsoni watabaawo omuntu tuula agawo musajja temubadde mmanyi atuulaawo ekyo si kyentegeeza ekyo kirala naye kitegeeza hajiz tokkiriza mulala yenna kukola ki kye bayita hajiz okubuukinga kitegeeza kifo kyo era ne bw'osangawo omulala akola ki avaawo kati otaddewo omusaalo oba otaddewo ejjinja ogenze n'ozinga omusaalo n'oteekamu n'ejjinja nti wano wange essaalo musivaawo ekyo kyengezaako okubategeeza tekikkirizibwa tuli fenna n'olw'ensonga eyo nabbi sallallahu alaihi wasallam yatuziiza ensonga eyo n'agitugaana era obusiraamu ne butulaga nti fasabiku awula minhu wa haqu bihi hatta yatakaddama annaasu ila ssala bi anfusihim asooka yatuula mu kifo ekyo yalina obuvunaanyizibwa obukituulamu era tulemenga okusitula abantu okubajja mu biki mu bifo byabwe nga batudde n'olw'ensonga eyo eyo nsobi tumaze okulaba nga tugitegeera nti tekkirizibwa ey'okubuukinga ekifo kyonna mu muzikiti nsonga endala ensobi eyokutaano labsul malabis allati tahmil suwarin dhatil arwah okwambala engoye nga tujja mu mizikiti oba okwambala engoye naddala nga tuli mu mizikiti eziriko ebiki ebifaananyi eby'emyoyo
bibuzaabuza abasaala kati gwekubamu ekifaananyi oyambadde t-shirt eriko ekifaananyi ky'Obama emabega owandiikako ba pulezidenti wa Amerika omuddugavu kati oli ku layini yakubiri olwo abali ku layini eyokusatu basoma ki basoma ekyo manyi abavubuka baagala nnyo ebintu ebyo by'emirembe ebyo ebisasamaza abaki n'ayambala t-shirt eriko ekifaananyi kati wayambala t-shirt efaanana bwetyo n'ateekako ebintu ebintuntu ebisobola okubeera nga bisika omuntu embeera efaanaganako bwetyo عن أبي طلحة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تدخل الملائكة بيتا نبي صلى الله عليه وسلم يقام حديث أبي طلحة رضي الله عنه يقانت لا تدخل الملائكة بيتا بملائكة تبين إلى النوم بينا بيتا هذا نكرة هذه نكرة لا تدخل بيتا فيه قلب ولا الصورة الملائكة تبين إلى النوم بينا ويدخل فيه المسجد النوم بينا ميمشي تبين إلى النوم بينا لمتفانني وبين بوا تجريكس تنوري سونغ يا تبي تشتو كم كسالا نشري منو كوت السؤال زابا لوكسيكا تيشن وتنوري تفانني تشري ما بيجا تبي تشوس tulifena n'olw'ensonga eyo tetukkirizibwa kubeera nga twambala naddala nga tujja eri okusaala ne twambala engoye oba ennyambala bwetyo eriko ebifaananyi ebyaki eby'omwoyo ngaki nga kifaananyi ki kifaananyi ekyomwoyo kyeki ennyanja ky'omuntu ekirala bisolo ebirina emyoyo so bwe kiba nga ekitalina mwoyo kitali mwoyo ekitalina mwoyo nga ki muti tegulina mwoyo kale muti ennyumba ennyanja pampa nam kampani nam Sheikh Munir oludde okumpa amazzi empozi tuli mu kuba mashaallah kaakati tetukkirizibwa kwambala gundi ezibwezitu ekyomukaaga labusu lmalabisu riyadiya okwambala engoye ez'emizanyo ezizanyibwamu muntu mwa mijuzi tulifena allati alaiha asma'u alkafara giriko amannya g'abantu abatali basiraamu John Pitaw ngani omulala ani ondana yes katinga bino bimulaba muntu ayambadde t-shirt eriko tahmilu asma'u lkafara eriko amannya g'abantu abatali basiraamu basambi John Pitaw ani kakaire tegerekis amannya mukitegere kyetegeeza saagala nnyo okwogera bazannyi bammwe bwe muwagira kimulowooza nti mbadde simanyi bye njogera naye mbadde mbawa ekizampu kasita omanya nti abantu nyambadde emijoozi egyo egizannyirwamu kyokka n'amannya agaliko g'abantu abatali baki siraamu limaatha hatha masjid swala ya bani adamu wuliriza allah bwaga nti ya bani adamu abange mmwe baana adamu khudhu zinatakum inda kulli masjid mwewunde nga mujja okusaala naye nga wewundiramu ebyo oluusi ova nakujoginga ova mu kisaawe oli mu t-shirt eriko amannya g'abantu si basiraamu ze mu swala tuli fena olinoyinzaga awe muzannyi wange gwe nyambala kino si kisaawe hatha laisa balaan no si stadiumu ya kiki yamizannyo hatha masjid degerekisi hata kyova olaba tekiweesa era kitiibwa
muntu kubera nga ajja mu swala asalira mu night avudde uka ali mu night tawulo ntegereks kale ne birale bifaraga nabo yituma yakunu alaiha min aswalibi wa shakaratil kufriya ubu kwambala ebintu byoke biriko emisalaba yabantu abatali basilamu uli agulu sitishati kiriko musalaba alamati lkufuriya obubonero obwekiki obwekikafiiri n'abyambala la mukisiraamu olina okwegendereza olugoye lwengula lwesitaza oba telwesitaza olugoye lwensaliramu luwesa ekifaananyi allah ogamba nti khudhu zinatakum inda kulli masjidin mwewundenga nga mujja okukola ki okusaala kitegeeza omuntu alina okuba nga ayambadde bulungi gw'osobola okugenda ku buko ewanyazaalawo oba ewasezaalawo mu ngoye ezebazanyiramu emipiira t-shirt nze kulabako maama ng'oli mu t-shirt eriko Ronaldo z'ozanyiramu z'okubiramu ku ngufu n'ojja ku buko bw'oba ogenda ku buko okola otya oyambala buki bulungi ne weewunda n'ogula essuuti n'osiba n'ettaayi tugenda kukyala wa mukadde era bakubuza saala omumulaga wa tugenda wa mukadde ate nga si nyina aga tugenda wa mukadde azaala omukyala naye wa maama waffe era tumala gagenda kuba bo bannyaffe bambi basigala akulaba nga ki naye oli alina n'okudda oyo omuko yajja laila nankyanga yatutta aba omuntu gwatuleetedde gwayambadde naye maama wo ne bojja oba ogubye oba obadde muvulu obadde okanika mumotoka n'okyama maama nkoze ki nzize nga bwendi naye balia bamala kutukebera ha mukoya n'abamu akantu ku nyambala gyayambadde kale obuko bwatusika atensioni kati eswala erina okusinga okutusika tegerex kale tetu yes ovulo omuntu for example ze masjidi ogiddemu ovulo oli makanika oyambadde ovulo eriko oyiro oyingidde masjidi oze kusaala allahu akibar beera n'engoye munda ovulo ogiteeke ku ngulu bwojja okusaala ovulo gikole ki omubazi ali mutaawo tuwe naam kaakati nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum omuntu weyefaananiriza abantu ebekibiina kyabantu abeera wamuki wa mukyo tetwefaananiriza abantu abo yambadde engoye ziriko aswalibu lkufuriya obubonero obwekikaafu misalaba oba oyambadde engoye tahmilu asmau lkafara giriko amanya g'abantu abatali basiraamu bamanyikidde ddala obugugundivu mubukaafu kyokoze muki masjid tekikkirizibwa ekyo obusiraamu bwakiziiza nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba hadisi ejibwa ku aisha radiallahu anha kana la yatruku fi baitihi shay'an fihi salib nabbi teyalekanga kintu kyonna mu nyumba ye kiriko musalaba kintu kyonna bannaye nga kyekuusa ku bukaafu nga kimanyikiddwa nti kyeyawulidde ku bakaafu tetukyambala wadde okireka muki mu nyumba ekyo kiyingiramu ngeri olwaleero bwe tulaba abantu abagula bu Christmas tree bumanyikiddwa nti bwa nnaku ziri oli n'akagula n'akateeka mu nyumba kantu konna akeekuusa nti k'abantu bali kaabwe kati gwose okumanya era abasiraamu tulaze wala musobola okusanga amayumba g'abantu bali nga balina ebyaffe mu mayumba gaabwe tebasobola naye ate mwe ebyabwe mubigendako nga tebabawaze nakubagira kuyina okulaba omuntu ye akiguddemu naye bo tebasobola tusobola musanga alina akalaadi mu nyumba naye osanga omusiraamu ng'alina sepuli alina Christmas tree alina omusalaba alina ejjembe bintu byekisiriku ebyo
mubiye wali basilamu kubiye semberezo tebiraga chifana nyi chanzikiriza na musilamu ya galadini ye tegedekisi uchintucho na chola banga chigwereri mudini ya balichite kubiye vivyo tebabikola ategu okole vichi yavu katyo musilamu alina kubanga wachi wanja ulu kale urwale rondo za katukumawe tujo kutandikira omurundi obujja njogedde ensobi mukaaga ensobi ezikolebwa ku muzikiti ngambye kisookera ddala binaul masajid ala lkuburi okuzimba emizikiti ku ntaana eyo nsobi mugyegendereze gye nasookeddeko tetukkirizibwa kuzimba mizikiti ku ntaana era nembagamba nti masjid tezimbibwa wali ntaana masjid bw'eba ezimbiddwa awali entaana eggibwawo entaana bw'eba ye yasookawo tetuzimbawo muzikiti omuzikiti bwe gusookawo bali ne baleeta ne bateekawo omufu oba ne baziika mu muzikiti entaana erina okuvaawo tukyewale ne mbagamba ekirala albayu washira okutunda n'okugula nga tutundira mu muzikiti oba okugulira mu masijidi sobi eyokusatu zuhurufatu lmasajidi okuwunda emizikiti ugiteeka mu decoration egula oba ejja abantu intention eyokusaala olinaabeera ng'awunza omuzikiti nga gutwala intention yabaki yabasaaze kyetekikola ki tekikkirizibwa ensobi eyokuna ŋŋambye hajizul amakin fi lmasjid omuntu okubuukinga ekifo mu muzikiti ekiseera ekiwanvu n'osaalira awo n'oteekawo omusaalo gwo n'ejjinja oba n'akalaadiko oga nti ku asiri wano olina okusaalira oba gwe wazimba omuzikiti n'obeera ng'olina ekifo kye ekiri special tekikkirizibwa hatta n'abamanyi abagamba nti mesijidi tebeeramu kantu kano mukamanyi kano kano bakayita bati ate eyo emimbali eyo si mimbali eyo teji eyo si emimbali eyo mihrabu mimbali kyekituuti ekirinyibwako naye kati ako ekyakagaanisa abamanyi abagamba nti kabeera ku mizikiti era kwawula muntu mimbali kirala kye balinnyako ekituuti kiriko amadaala ameka asatu gye bayita mimbali haza mihrabu tegerekisi ekyo kyonna ekyagaanibwa kiki muntu ono butakola ki kweyawula butamufuula special naye ate gwe butya bwobuukinga ekifo masijidi awo ensaalira olina okubeera n'ensobi endala zenyinyonyodde muzitegedde nsaba allah mulundi ogujja we tujja okutandikira njogedde ensobi mukaaga ezikolebwa mu mizikiti ng'ekitwogereza ensonga zino tusobole okwewala ezikola ki ezeewalika tuzeewale tegerekisi kale nsaba allah nanyini buyinza awaniridde emyoyo gyaffe nga bwatukuŋŋanyiza mu kifo kino atukuŋŋanye mu jannah firdaus tumalire obwetaavu bwaffe kuno ku nsi ne ku akhira atugabirire olugabiro lwa halaali lutaliimu haramu atukuumire ebyengera byaffe allah byatuwadde era aleme tukendeeza tumusaba allah subhanahu wataala baganda baffe muffe abakyali mu mbeera enzibu atukyusize embeera gye tulimu atteeke mu mbeera esinga okuba ennungi tumwegerera allah subhanahu wataala atukuumire ku ddiini y'obusiraamu atuwangalize ku busiraamu era atutte allah ng'atusiimye atuwa enkomerero ennungi musaba allah subhanahu wataala n'amannya g'amalungi n'ebitende bye ebyawaggulu atufuule ab'emikisa mikono gyaffe agifuule gya mikisa nga buli kyetukwatako kyonna allah kituteere mu baraka tumwegerera allah atulongoseze ezzadde lyaffe era atukuumire ezzadde lyaffe atugaziize mu byensula n'ebyenfuna innahu waliyu dhalika walkadiru alaihi subhanaka allahumma wabihamdik أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته